Popin Media. Tuwezara ya fuke chizibu, ya yogele bigambo binji, teyamari liza nari uka agenda, wakamu Luganda bachita bachia, narengeza parisikivu. Fafe njini njini, takuwa chitimwa. Omchalo ya sikuwa na agama chochimani kwekwe, wapibisi kwe chama niti, sanga rudeo na kuhingi ya likuatangana na PDM, teliku kuata ko. PDM, independent body, yema lirida. Saga lodeo na kukwala chini, it is independent body. Ogendo okwete gireza, nga yesu njala, chiava asazewe visele visingo obungi, chitigenda na juu. Ile visele visingo obungi, samu waka nyanga niyo, tuwagenda anganecho, kubanga andaba chitakula, mwenfu mwacho, kubanga tuwagi nga mzimu. Enso yezi muzama anga une tujivuzi gonjula. Na msele wali nga bakwata gane chiamani wa PDC na nga tule nsongezo kukwati. Netuzi malana yobu ziwaga kumilioni ata anefeze yobu satu. Mewata kiyowe bubungo. PDC chia person ya ringa asaba alipota. Kutuwa malizugawe emilioni nsambu. Mbichiko watu razali tunakuzo mwezi inga lumungu. Asaba alipota. Kutugawe emilioni nsambu. Na wachaba tugendo kutambuza usente ziti kwa account emilioni ata. Alipota akisoka nasaba umuandika na atamuwa. Najia nasaba. Ichama zimanga nangi sina. Mpakula lwona. Lulimuwa beneficiaries. Habari wafunye usente mchitiriki. Kwa nageza hako na hako mwa approaching. Munga madam. Ichama zimanga tia paso. Singa wangu vile simu. Munga wangu za tibuni nekundi wa mani. Habari wafunye usente. Nangamba. Ebintu ya sako. Telifuruma. Ekintu ekyo nakiwa obudde kubanga bayirata nali acting. Nga kitegeeza we mba ndi acting nnyinza okuba sisaalidde kukola ki bitunulako naye. Kati ebisigadde nga minatisi z'ebyalo nga parish chief azimmanja era PDC chairperson nga bw'abadde abanja alipoota ebyo nabijja wa Mr. Iga nga madam abinnyini. Nze nakato ng'omusomesa bwe ekizibu kyange bannange kye bandabyemu obubi. Nti ekyange bwe mba nkitandise nkitwala speedi. Ne tukita buli muntu nadda ku mirimu ki ekyabannange speed gye babadde batakola ki batasobola naye ffe tubadde abantu ababadde baweereza obulungi mu muluka kiterete okujjako saki ekyo byonna nzize nabyabo bwe babanga executive members tebasayiningira bantu abo nja kuba mukyamu mwekyo mwekyo kino kyennyini nganzira ewuwe oyo kyeyamaani wange. Yajja ne files mukaga musambu ez'abantu b'ewabi. Yatuula wali wabbali n'atandika okuzijjuza fule. Ye executive member, ye buli kimu, ye secretary, ye buli kimu zonna ez'ewuwe ewabi. Omuntu atya? Era olwamala n'ansaba muwe sitepola n'asitepolinga. Saagaana files n'eziteeka. Kuzaba beneficiaries abana. Nazo nzirina obukakafu we buli n'emikolo gijyo nawe. Ngenze ku nsonga endala ey'okubiri. Some beneficiaries have already benefited in other government programs. Banani, other government programs. Nze saaliyo nga baba wa ssente. Era sibamanyi. Era simanyi ali gwe bawa ssente ali gwe batawa ki ssente. Bukyantandika PDM okugaba ssente. Twatandika dda. Abaagaba government programs ezo tebaatuwako list. Nti bwe muba mutandika okugaba ssente zino okufulumya, temuwa bantu bano. Tebagituwanga. Tetumanyi baafuna mu ki? Tetumanyi baafuna mu ki? Tetumanyi baafuna mu ki? Kakati yao, sali malaika kurota, nti ono yafuna ono ya kurati. Na yenga fetituwa tetumayi, ani yafuna, ani atafuna. Tuhaba wa wada, irani sawa ya lero tukiaba wa kubanga tetuba manyi. Naliko ni mofisi ya Mr. Iga, nageza kukubia, ndoze ya abikuwasa ganya. Nti olinako kusistimu, kuaimini kulisti, yaba antuwa wafuna, sente, mu other government programs. Oyo namugamu nga mpulira namugamba abantu baba wa wadda
Echo tetukigende lako ngali ne Mr. Ibu. Kakati echo ye yeteka eliyokubiri elinkuba. Eyokusatu. Some enterprise groups in Bugogi brought 4 beneficiaries and yet Wabigu LC1 got only 6 beneficiaries from 4 enterprise groups. Banangi. Bugogi bulichalo twakironderako omukulembeze ku executive. Naye nkugamba ebigambo bino bunafu waba waba executive betwalondera ku byalo byalo balina obutayagaliza ekyo nkyogera nga n'abe wabibu we bali era mujja kunjulira abantu aba bava ku byalo byabwe tebaagaliza bantu kufuna ssente oyinza okwekanga nga wabibu yonna kuliko only 2 groups obafu zebagambye oyo kyalo kyonna naye nze ku Bugogi nga bwe mmanyi nti Bugogi erina abantu bange bangi abe Bugogi abaana kinkoze bubi era si bwa lukiya person taliwo naye yandibaddewo nanjulira nze neteekamu ssente zange ne ngenda ku kizinda mmanyi PDM yajjirira buli muntu buli munaku buli maka ngenda ku kizindaalo ne nanga abali wano mujja kunjulira yadde namu abankuba era si tukiyamala ojja kunjulira nze siva ku kizindaalo mbeera mpita abantu bwe Bugogi mbeera nanga banange muje muje mu PDM banange muje banange muje muje wano wakapya tuyige emitima egyagaliza kati bwe mba nga nze mu kyalo kye nvaamu mobilize nze nina groups ezisukka mu 15 kikyamu tebateekeddwa ku benefiting mu program ya PDM bwe olese ebibiina bibiri olese kwe kenyini omukulembeze olese just mu files mukaaga be bantu bokka abali ku Wabigo abagala ssente kati nze mpe application omuntu atalaze bwetaavu nti azze ayagala ssente tezituuse ku loans committee desk nze zonna files ezaatuuka omu zetwa zennamuwa kopi nempa n'omulala field master nange ne tugenda mu field tulambule abafaayo okwagala kwabwe betwalambula era betwadda betwasunzula ate afuta kusunzula oli awo okaayana nti ate Wabigo bantu batono saawa eyo olaba nti Wabigo batono kyamulimu kumobolizinga behind saawa eyo katogende ngaosikayo nali mu nyumba jangu funa sente jangu funa sente jangu funa sente buvunaanyizibwa abo go back and mobilize more people so that they can benefit mu mweno eloni ejja eryo lyeteeka nalyo eryenkuba ekirala number 4 number 4 some beneficiaries filled the application forms without the executive knowledge wanosoka kwata ye kenyini ya filling a forms mukaka ezabe wapi na tudde ye yali executive ye yali bikoze bitya ye yali bikoze bitya kati eteeke eryo likubye ye kenyini na yenze mu fomu zizala gidde sizo zo nazirese bakubire kuri executive gundi kwa bateka kwa malamba gabo we bagamba ati kwezo fomu na kato yateka ko mukono nga sibe bateke deka abantu babo we ndi wanule sawa ya lero mu fomu ya fomu ya tabuli ni zino ze songa ezimpayiriza mu kino ngenda mu bino bibanu miseka mikone kone ko katono naye bakama bange njagala okubatwala okutwala omukisa guno okubagamba nti chairman LC2 yawamba omulimu gwaffe addabali naye agroupinga era areceivinga files era feeringa ate obuzibu bwakola feeringi tekyandibadde kibi naye mala okufeeringa zireete ku deske ya loans committee baverifyinga oba bakole bye bakola asigala nazo nga zikipinze tezijja eno ate tazifowadi nga takola kino azisirikira obuzibu we bwajjira ng'alina omugugu ogwo ate nga ne mukama wange chairman naye alinayo ezize nze ndinanga loans committee nina files zijja ku deski eyansuspending sa obutali butuufu bugenderero n'okutuuka okuwandiika ebbaluwa nga mpandikira madamu RDC ensonga eyakumpandikisa
kwe kunteke bali nsonga zino zo ulira mulungula ngati bampade mukisa konyonyora konga binyinyo deko kati bawo muzaloni zikomiti deko wabali na ye sichiwanti bali echo kyali kinzija kwa treasurer nandi umude ku loans committee yes nesigala ngati ali ku kwa treasurer natusobola okugusa esente z'abantu bano abakereye naye process ene yokutuusa emikono okukola ki okutwala obudde nalaba nti ate bongera kubayinga time kukereyesa bantu nankuba kubaggwako batuuke ennyaanya naddala waliwo omwana bedi ye yali etuuse bandi badde bagamba loans committee edewa bali nga bwe bali bagitaddeko CDO giso ne chief bagira basikwasaganya ettiimu eyo naye kyandibadde ate balinga bankubye emirundi ebiri loans committee wali mu minas zigamba loans committee kyokka loans committee ati bankubidde eno mu treasury era bawumuza omuntu atya okumpumuza fayiro saziremera kyalambikibwa bulungi mu minas nti mukulu giso chief ne CDO bajemba we fayiro ba verifying bafuna obukakafu mu ripoti ene y'abantu abasunsulwa ddala mpewo si bakubyala ebyo ddala kituufu kye boogedde oba kino gwe gwali omulimu gwabwe ogubaweesesa fayiro okukakasa era oluvannyuma we bandibadde bamaze okukakasa ripoti gye bandigyeyo gye bandiziza obaoliawo nesobola okuweesa abantu ssente oba okugisaamu abantu abamu ki ssente abantu abo be bawa obuvunaanyizibwa mu miitingi eri bayimirire bambuulire oba kuliko omu kwabo eyali azze nga nsaba fayiro n'enzigaano kuzimuula gye muli kati munanze weemage ekintu ky'otakkanyizaako nakyo kireke nga bwe kiri paka lwemunakikkaanyaako oba lwemunakikyusa then you sign you confirm naye omaze okusayininga ati nolya okutugamba ng'obadde olamba chiefu chiefu gw'otuwa naye alamba technical person embeera eno gye tugenda okutambuliramu mu bantu b'otuweereza mukama wange misema bono they signing balamba bino this is a list ogikonfirm means you have signed yes proved then after proving then you report you write a letter such a letter and you forward it nti obadde olamba list ye then ne bakama banga after reading the list ne bagamba vwako na wabali balonde enziro gyeri olugambo lungi bakama bange don't welcome lugambo in your offices mulimu abamanyiranga ewaabwe tebaba kubira lugambo nga bo saawa yona lugambo nakato nakato nafuka nakato oba balina mpalana za ku kyalo aye ne bazireeta mu PDM it is bad mpalana nga nze nakato nga tuli eri ku kyalo naye bwe tutuukana omukola mu kuweereza abantu muleke tuweereze ki abantu mujjemu empalana n'olugambo olukomye naye mbasaba